Bagala Bizonto. Bagala Bizonto. Biakura kati. Kazonto, believe me, if you did your mother, I'm going to be able to get a little bit of a little. Why police have such a one, but only a vision to one bagger to quarter? Yakugam, bye. My chitufu, tubakute, abami, vana. Era, when you get a varim kujavan, kuchitele chukulichan, a chava non yereza, chubuli, tubeko vitubuza. Nenga, okwatibwa kwabwe. Twasinzi deku era kukatambi kawe akade katambula ku mikutu eja social media nga komedi eno gye wadde bazanya mwe muyinza okuba nga mugiyita komedi naye katufe tugiraba nga ekintu nga wadde baza omusango nga musango guno gwa sectarians okubanga oyogera ebintu ebyawula abantu mu mawanga. Era bw'osoma etteeka lino erya penal code n'olaba section namwemu egezaako netuwabula omuntu kyaba akoze omusango ogwo so mwe tugenda okusinziira tubabuuze bwe tulaba nga mutuufu kye baakoze nga kimenya mateeka tugenda kubatwala mu kkooti tubavunaane nga tusinziira ku tteeka eryo oba etteeka lyonna eddala kusinziira mu wabizi wa gavumenti nga wana abantu wabudde. Era n'ekirala kye njagala kutangaazaako bw'owulira stage name yaabwe Bazonto oba Bizonto ate nga tuzze nga tumanya nti Zonto y'omuntu alina ekikyamu ku mutwe kati tujja kubanga tuwalizibwa okubakebera emitwe. Tujaba twala ambasawo baffe police sergeant waliwo empapula entongole ze tujjuzza ne tubakebera oba wano bantu Bazonto oba stage name. Of course eteeka ligamba omuntu nga Zonto nga mulalu nga alina ekikyamu ku bwongo tasobola kuzza musango naye kaakati tetwagala byekwase kubanga bayinza okujja wano ne bagamba ebyo babikola ku lw'okuba Bazonto so okwagala clearinga air tujja kubakebera emitwe egyabwe tulabe oba balamu ate tulabe nga bye baakola baabikola nga balamu naye essaawa zino tebanaakutuuka wano waliwe bayise nja kubamba musibi mutyano bannaffe abatuwuliriza amawulire mbujjuvu ku sseddume y'olubogola Simba nga nze matina amaye ku kigongo ogabasomera abakozi ba radio Simba mu pulogulaamu eyabyensangawano abandi nana eranga bano bakazanyikirizi mu komedi amekidwa nga Bizonto comedy okuli Julia Serwanja amekidwa nga Kidomoole babali Maliseeri amekidwa nga Uncle Yugumo Ssaabakaaki Peter
ono wa maikidwa nga kajabuzi omuzi nyozi kuwa mprogramu ya mkulikeyo kone goro di chimatono wa maikidwa nga Opeto kuwa mkulikeyo bako atidua bebi okweli ndo uwa ledo ngeiranga beku bavu nani we misangeje kosa katambi akafunu miziwaji vudeka wa kebi fana nye mbonga kano kari karine ngerije karago kwa ula ya ula mawanga wano mu Uganda okwatibwa kwa abwe kwekuusa ya kukatambi ya kebi fana nye kakwatibwa ila kanobaka sane kumukutugwa bugwa YouTube oguyitibwa Bizonto Comedy Officials nga kala gao kulembeze mbitongo liga government vienja ulo nengeri jebizi nga ati vigabanyizibwa mu Radio Simba mkasira kano tuwagala tuwegate kudiki mivule ya msasa wa Radio Simba atubulile kubangono ya genze wa muna wana bako atidua webali watu tendo kutusa wa webali kati diki wanjisebu diki umuliza Radio Simba ya gala kumanya abakozi wa Radio Simba wana bako atidua kumachiagona kuruwa lunga bakamaliza program batandikide woku batu usamu chifocho na era okuva wabatu terudawa era na kisera kano muli rudawa kumachia bakwatidwa ne batu waliwa ku headquarters za crime intelligence wali enakuru wakulila na police standards unit na ye wetuvuda kumachia metuja wano mchisela chino nga baba devale itedwa echibuli ku CID headquarters abantu bano bulomba mutade motoka ye ne batwalibwa makagaabwe era katinge motoka zigenze bagenze kukola search makagaabwe bulomba muwadde abantu abawera ko mu motoka emtwalidwa nga kuliko na abantu aba forensic aba police abakola ku byokunonyereza ebyekikugu na bulomba bagenda kebera makagaabwe nga Gold Matono atwalidwa ebibaga ne senge muwakiso atenga Ssaabakaaki alete bwawe ludde bukoto then Kidomoole ateja atwalidwa ntwe then ne Maliseeri bamutwala kyeba ndawo nga polisi egenda maka gaabwe okwongera okunonyereza ku biki bye bayinza okuteebereza okubye bagamba nti oboolyawo baleeta ebintu ebisasamaza oba okutiisatiisa eggwanga bagamba poliisi egimu ku misango gyeyagala obavunaana gwegw'okuba nti promoting sectarianism okusinziira ku abakulu abali mu musango guno kye bagamba awo wano webasookeddeyo kubatwala kiki ekibaddewo baleke bajjewo okubongera eri okay ekisoose wano baba kunyiza baba jeko statements ziwela ko zibadenga nyanya buliomu bwamaze ne baba handing over ne mchisela chino ninalo ya wa Radio Simba mbade nzagala tuokele kona ye atuvulile nga ye loya mwami mchivi ensonga zino ezili mbakozi ba Radio Simba kwenga loyo zokela koji ensonga zichari nsajufu tetuna zitegera tusokede ku crime intelligence enaguru ne bakola statement tebatukiriza balaba nga bakola statement era tetubaddeyo na ye oluvanyuma ne babavuga ne babaleeta ekibuli batugambye mbubo they were just arresting officers batulese ekibuli wano ne batutegeeza nti bagenda batwala buli omu mu maka mwasula bakole search so buli omu bamuvuze nga bamuzza mu makage akole search fe tetugendeddeko tusigadde mabega tetumanyi bwe bagenda bikola naye kale ebyo nabyo tunabirindirira mu kaseera kano tetulina nnyo kikiyinza kukola olw'okubanga nti obuyinza bukyali mu bakama baffe weebale nnyo Divi wansu kakati James Kamali munamaole wa Radio Simba na ye akwatidwa muna bano wabade nga kolo mulimu gugubu wa maulide aliruda wa ilana yetu ulide aliruda wa sawe James Kamali yasigadde ku crime intelligence jetu amulese nga baga amanti bachi atunulire ensonga ze wachi abadde oboli yao agezako kwatu obutambi nga polisi elimu kola mulimu gwayo boa ba polisi baga amanti echo kuba kulemesa polisi kola mulimu gwayo era simanyo babagenda muvunana naye nga ye yasigaddewo ku crime intelligence enaguru okay tweyanza nyo Dick Mivule olwa olwebyo nabyo tusizako kubakozi banafu ku